Endobeso. Kugenda mu mukaaga tonzifuna tifama ekintabuli ky'omuziki. Endobeso. Kale katusooke tusumulule endobeso yaffe olunaku olwaleero tulabe munnaffe ono ye agamba atya. Kale atulabe munnaffe ye agamba atya. Sorry, the number you have called is currently switched off. Please try again later. Sorry, the number you have called is currently switched off. Please try again later. Waliwo omukyala bamuyita Nabwani Grace weyo bukakata Mama Juliana n'endobeso agirikodinga n'agiweereza abaana be. Juliana kata Juliana omulala tubadde tusoma naye namugamba obawulidde endobeso ogiwulidde obeera olyawo Juliana nga mwana we mufumbo awedde nga lubadde ayagala kwongerako Mama Juliana tukulamusizza mukyala Nabwani Grace bukakata kubanga okusomesa weno tulina okumunoonya obadde ayagala kuyiwawo layini tulina okumunoonyeza omusajja ne bw'abanga mufumbo bikusaze twagala kumanya tutwala ono kubanga oli essimu teriiko. Mukunja je bali ku ssebo munnange ninamuuko problems enjagala onnyambeko. Ndi wano ne neighbor wange ninawo akataka kange wano. Neighbor wange mukyala yaŋŋamba ayagala mmuguzaako ku kapaati k'ettaka lyange ne mugamba sigenda sobola kukola ki kuguzaako. Muna ekintu ekyo kitutte ebbanga ng'omukazi nze namugamba kuba namugamba nti sigenda sobola muguzaako ku kapoloti kange. Omukazi yateekawo embeera naye nga nze nga omanyi ekintu nti oba tokiriiko nga nze manyi we namugamba nti sigenda kuguzaako nga manyi biwedde. Naye munange ebbanga gye lizze lyetooloola ebintu bifuusa ate bizibu ndaba ebintu bye sitalabangako mbeera ewaka ekiro mpulira ebintu ebikubaakuba nze gulaba na muzina ennaku neekanza emisota emirundi ebiri nsanga emisota ekintu kye mbadde sirabako nga ndawo kiraba si nti oba ewange waliwo ensiko nti ojja kugamba nti oba giva wali mu nsiko ya gundi gijja wano kapoloti kange musawa bakakiriininga tekabaamu gundi tekabeeramu kintu nti oba kisoboleeta ebintu ng'ebyo. Nemuneeza ebintu bindabiseeko buli ssaawa mba mpulira ebintu ebyenjawulo mpulira ebintu ebikubaakuba ekiro banaize sikitegeera. Naye nambanya neiba wange yeeyo nze mbadde njagala onnyambe omundobesezeeko tulabe oba ekintu ekyakirinamu omukono kuba omukazi okuva nagamba nti sijja muguzaako yateekawo embeera naye nze mbadde simugenderako kubanga sirina nsonga lwaki mugenderako nga nze naye nagaana twasita naye munayiza ebintu bintabudde mbadde nsaba onnyambe munnange manye ekituufu kyeki bannange wange kale dakika zo ziri 17 zezakayita ku ssaawa emu katulabe namba gituwadde. Hello? Jebaliko nyabo? Kali sebuna jebaliko. Nja kunsonyiwa okukeera ku makya. Nze ndi bulooka. Nga sikyakuwulira bulungi. Kuwulira. Naye mbadde nina akantu kenjagala obaawo nanyamba. Kaliwo konna. Waliwo akapoloti akali awo okumpi n'ewuwo nga njagala kagula naye bwe najjeewo baŋŋambye nti oyo ye nannyiniko. Katu sikange kategedde wano akali mu mbiriizi. Naye sikange waliwo nnyiniko waneeno. Naye ekyoba okola kwebaamu n'akasente k'essaawa yonna. Nze ngenda sala omugezi ndabe nga akafuna nange nkaagala lwakuba yagaana amuweemu ssente. Yagaana sebo yeefuula omugezi.
akalemera alina ssente atumunyiriza Mukene ku kyalo yeetadde mu wantu watajja naye nze ngenda kamujeko ngenda kamusobulako nkabale nkakuguze gobeera ne ssente z'omukwana balina okugenda ne famire ye banviire ngenda mugeta bajja vaawo ebwere bajja kuvaawo bali bata Bukunya ng'ate munaaba mukituusiza wala nze ndabita akantu baveewo gojja okoleki ojja okatwale nze nno obwedda mmanyikako si kange naye nga bwomanyi bano abanaku tebalina ssente omwana bupama wano wali batuwunyiriza Mukene ekyalo kyonna butuleekaanira ngenda kasuubula nkakuguze bwe bamugoma ngenda kakuguza agina tumbiira wano kyalo ky'abanene ate ye yeefudde omugezi nga bwomanyi bano abantu akuuma k'abaana baana namunaganda tojja bbikkiriza ebyo bwe babeera ne ssente ze sawa yonna okatwala kati ogenda mujjawo otya nkugambye ojja kuvaawo ali bwereeri ngenda mugeta nga gye bandagiridde ng'oli akolerawo tebalaba ndi mugumu awo nno faya boni faya ajja fubutuka bufubutusi ne famire ye bwe baligenda bebalimanya nga bali Bukunya kale kantegeka tintegekawo nga kameka kubanga kakati olina okumbuulira bw'obonaba omaze okagira nga mumeka nja kubuulira ng'obunyagowedde wagutambudde anti mpa ekifaananyi gubeera n'akasenteko nja kuba nkubuulira kale kaninde nakatyo Endobeso ogiwulidde oli ayagala poloti iye bw'oba oyagala obulamu vaawo Mukunja maama tunaamalako Uganda yonna kuba buli wamu embeera bwetyo bweri nze mulugwe Emma ndi kijumba ko kimugombola e Rwanda Mr. Mukunja abantu balogera ddala ebintu by'abantu ne bisiraana era ekyamazima bambi n'omukazi kasa awulidde yeeyuye nze mulugwe Emma webale naye omuntu alabye n'abantu ab'emitima mu nsi muno emibi bannange naye Mukunja kankubuuze omuntu ava buto ng'omutima gwe mubi nga ye tayagaliza oba abamu kijja nti olina keweekoledde butakwagaliza okabeeremu kaakati mukyala ndowooza owulidde neyibawo mufe nga muwonyekko mufe nga muwunzuma muwungire mu bidduka miziinaziina mwenna mirimu Esther webale nnyo munnange omukyalo oyo nanyini poloti eyo amanye nti omuntu ali naye si mwangu yeekwase Bayibuli yeekwase Katonda afukamire asabe ono omusayi gwa Yezu obujumba sisi Katonda yasinga okulya Mukene si musango Amanga Mukunja yasuza otya nze bampitamu Melody wano e Lugazi ekituufu abantu bo babi mulimu abantu nga bo babi nga ne bwe batulina kyewamukola kati oyo ayagala bbula ya Mpaka ayagala ya Mpaka oba oyagala obulamu ng'ogimuwa nze waliwo omugaga yagamba muganda nge namugamba otuukanga okuzimba ojjanga n'enkuwa ku ssente eza pulaani eteeswaza ennyumba yange osaaga n'okusaaga naye bannange abakyala ba Uganda wanje Good morning, sweetheart. good morning Nakamwagala nnyo ne Ankamoti. yennyabo Nasazi Monica wamwe naye munako omwavuta abeeko n'akakeba nange. ensiika Mukene ne musiika wuwo Webale nnyo n'ogatta akamanyiro n'oteekamu n'eddogo nze njagala gamba oyo tatuwandiikidde. Anti n'omugaga amusindikira eddagala waba talimanyi tamanyi ku musawo anoonyeeko bambizidde okunywa. wabitandika Kuyinza kubeera ne Mukunja ne sitabitandika. bannange munkubye minnaaka n'amutima wele tuweereza nze Mage Matugga naye bannange mukazi wato akitenga bukyali amuguzeewo agenda agula awalala kyaba akola amuseeremu kubanga ndabira ddala nga waliwo mayiti nze bananzabye ebintu mbitya awo nkita mangu nemuguzaamu ngale tuweereza mikwano zigadde nze Mage Matugga Endobeso ndiweereza ku makasolo endejje n'abantu be Matugga bonna Luyimba ku buyimba